nze waso Emmanuel mwebali nyo kuwanga mtu gobelela subscribe nga buli joto egateko nsubira mli bulunyo biva organic access building omusawa mbugo omutendeke ajja kuba akujanjaba genda yofu no okujanjaba businga obuli ndwadde yona abantu banje bodo baluma naite mancha kola call the doctor ku 0752 2 20 27 in a moment eba ya president Calvin Kayanja tuba tuze kunyimya ebe bikwatagana nensi nga bulijjo kulika ewo omukulembeze ogwanga navayo twaliyo kubantu tuteesa ebintu ebinyigiriza baganda baffe banyina ffe naffe ffennyini oba ekyo nkikolere mulamu mulamba otubulire mwayogera kubanda basagala nkifunzize wano oluusi bingi ebitoogerwa n'oba waako bitono toyinza kukolera mulamwa meeting ya kyama wana ekyensobola okuba waako brief wabuza omusaala ekikulu kyakulaba nti omusaala gw'abankuba kyeyogwongezebwa n'ebirala ebyo bibanyigiriza wabeerewo implementation amateeka wegali naye tewali implementation tewali kuteeka mu nkola so okusaba kwaffe era bwe kwali musaala gwongezebwe naga amateeka gateekebwe mu nkola atulugunyiza z'omuntu avunaanibwe wabeerewo compensation kooti zikole baleme kuwulirizanga muwarabu yekka bawulizeko ne ku muntu ono kubanga n'omuwarabu singa tetuliwo singa tayina jajja bakozi ffenna tuyambagana olwamaki atuyamba okutuwa emirimu naffe tumuyamba okumanya tumuyamba nnyo yandi badde akozesa abalabo banne lwaki akozesa baddugala kyekyo tekituufu awo mwatukiikirira bulungi poyinti era lujja gifunamu sitoori eddako kakati president wiiki eno emboozi nyiza zitingana mumawulire waliwo ensonga za Fullfigure simple k nawulidde nja kutandikira ku nsonga enkulu ennyo nti mikwano gyaffe kakalamu the answer owa Uganda byogere nedda final channel mukwano gwange ennyo jani Zanero bagenda kubasiba nekipapula kyayise ebbaluwa genda bawano ebbaluwa yafulumye egamba bweti kagisomemu kano nensi egimanye abagifunyeko ebbaluwa neyavuddemu Erigon advocators nga egamba the director of criminal investigations CSCID nga bagamba greetings cyber harassment and offensive communication complaint nibayona amateeka mwe babifulumiza nibagamba we make reference to the above matter captioned where we represent nakangubi jennifer kitegeeza nti aba Erigon bagundi ba nakangubi aba Erigon bano bebaziba ne Kayz ati wansi njanye wali matter nti that around fourth bamugamba nti around fourth gwokutaano bano omukulu ono manager owa the final channel ya airinga story series of simple k ne ku Uganda byogere byonna babataddeko bombi era nga bagamba bayisa bubi nnyo ki Fullfigure mono nebyebinnya weewaawo onjawo tandikira so nabirabyeko kakalamu nero ne bonna ba media bakwano bange saagala nnyo kwawula ne Kayz n'aba NBS ffenna tuli bavubuka mukino one njagala nnyo okusooka okugamba abantu ba advocate bannamateeka tetemujja kuyingira ggulu wabaawo omuntu atagenda yingira ggulu munnamateekanaddala owe Uganda inza kungamba nti Fullfigure aleese omusango gwa cyber harassment mu ofiisi yo nga akyaliko n'amasavu g'okuvuma abantu wano okitegeera yakulembera cyber harassment naye agireese ekirungi naye awulidde abantu kye bayitamu wanasiba avuma baganda baffe bamama baffe abali ebweru w'eggwanga n'abayisanga ekitagasa n'abatyoboola olabye obulumi abantu bwe bawulira ng'obwogeddeko ekigambo gwe lwaki tetukusuwinga okitegeera oli ku sekita namba eyimirizaawo eggwanga abantu abagenda ebweru omanyi pasenti gye bakola ku inkamu ya ggwanga nene nnyo
Bwebaba baina bitatuukiride full figure. Bwebaba ina byabasaba government. Baddembe kubaba ina chebongera kugwanga. Yes. Gwe nokuwata abantu abagende ebweru kolerera obulambu abwe. Nga government yenyini gyowagira yalemererwa kubawa emirimu wano. Nobaddako. Gwe nota lying alola ikana envelope kutegeera nsobi za government iyo. Noda ku bantu abagende ebweru okweyiya. Nota ndiko kalakata. Nowemula novuma bonna mu ngeri yonna gyoyagala. Bad advocate lwaki tebasoose kukwetonza ku nsonga eyo. Bwe baba batuufu bali ku nsonga ya cyber harassment. Ositegeera? Yes. Gwe nawe okoseza emitima gy'abantu bangi. Bamama baffe bali bweru, baganda baffe bali bweru, bakazi baffe bali bweru. Na buli omu yenna atubeeza awali mu bwakadamu. Gwe bw'otandika okubavuma n'obayisa ng'ebyonziira. Gw'olowooza tuwulira tutya? Gavumye baana abo. Yalowooza tuwulira tutya? One, chirungi ndi nawo obusungu obulozezaako. Bategedde. Omebaga omubbi tayagala bamubbe. Okitegeera? Olabye bwe biruma. Biruma. Gwe buli lw'oveera eno owemula. Olaga bulabe ng'ayogeza ennaku. Bwe tutyo bwe tubeera eno naffe nga twogeza ennaku ng'ovumye abaana baffe, ovumye emikwano gyaffe, baganda baffe abali ebweru. Na buli muntu yenna gw'ozza otyoboola, nakulaba ku Maama Solomon wano. Nakulaba ku Bobi Wine. Ebyo ebigambo ate tewali yakuvumye. Kuogera fact ndi wali wanoja justice. Ye Uganda. Gurwaji mwavayo ne mwogera ku obutambi meka bwulira no full figure ngavuma abantu. Ye yandi genze ngoba mukoze ko cyber harassment. Wali omwana yabuuza nti the new advisor chikachi. Mwa advisor chikachi. Asirawe mura government awochegera. Abantu babuze chibuzo nti Museven tacha manji biaronda. Ati katisho nkugamba, bacho obode nechiti wacha president. Waluhulu wa manyanti guno muzanyo gwende mu. No gubera muru berera. Fulufiga, bobata tatuwa manya kesi yo na mukazi wa chitibwa. Ani, kasali ni kusasira. Yeah. Wamuti obo ula kutivinge nsiyo neraba inabana, inaba mukirizamu na aba uliriza music we. Ushigira, ebi wabye jako. Bwebu na obulumi buli omubu ayitamu. Ngobi muisamu. Omomo kola agagambo kubantu. Uyogira chino, uyogira chiri. Uyogira chino, uyogira chiri. Singoja no analisi ngenzonga. Ndi chino chiri buwechi, tine buwechi, ne buwechi. Gundi wakoze buwe. No attacking abantu person. Ushigira, no government. Gundi wakoze nso bienu, neno, ne buwechi. Nebu oteka kono kuwemula, oteka kono kufuma abantu. Otandi, obisi kono kutuendinga nga wemula. Ushigira, abantu wabu baina abana. Nga kwe nawe uomori. Nolewe bambu kukuwati deko. Bane bambu kukuwati. Gububo gamba nti omwana wo binajja kubisa ku internet olw'okubaala omusajja mukaayanira waliwo neba abaana b'abakadama bajja kubisanga ku internet ng'obavuma nti mama gye yajja sente yazijja mu kibi bawala bwe babakozesa embozi bakozesa ebyo byasi baayogera. Just imagine omuntu eyakkiriza mukazi wo okugenda ebweru. Just imagine omuntu eyakkiriza maama wo okugenda ebweru oba muganda wo. Okitegeera? So ng'awulira ebyo aba awulira atya? So Fulufiga yeddemu yerowoozeemu nga tana iri ya kitinga. Actually kino ogenda kugwa paka katakirira kubanga okozeseza salibabu internet okunyiga emitima gya buli omuwano okuteeka abantu mu depression gwe tolina gwe wali ovumye. Gw'atatwalanga kadama yenna oyogerako bwaki omanyi abantu abo bakola okola oyongera ki ku gavumenti ya Uganda? Sikimanyi. Oyongera ki? Tichimanji sila. Ye Fulufiga atubulire. Pasente zichi jasa kuinkamu ya Uganda. Eruwa. Ababana batu kula million dola rusambu. Echi soka si muimbi. Akola bivuru nti Uganda itatise. Atani kula lukda wago. Nti jako VAT. Afurumia nyimba ziruwe nyimba ze. Yabata mubu imbi. Oko kuimba kwa mwole mate. Tu ina music wego tuagala. Atunga mambu muwabuza wabula cho. Wabula chi president. One. Okuleko kuwabula president mubitufu. Nti tu ina pasente jaba na Uganda. Bwebati ne bwebati. Abali ye bwebu. Tunoonye engeri gye tubalongooseza omusaala gwabwe n'embeera gye bayisibwamu ebweru. Lwaki ovuma bavume? Bw'otyo pulezidenti bwe yakusindika okuwabula. Ate ekirala njagala okulabula Fulufigure ku nsonga eno. Teyessa ku mukulembeze wa ggwanga. Oyo mukulembeze wa ggwanga gwe bweefuulamu wabula ng'omuwabula bubi waliwo abamukkiririzemu era batajja kukkiriza. Kubatyobolaanze gwe muyingirira nze ndi ntwalibwa ofiisi ya presidential. Ffenna yetutwala waliwo atali anda yo. President w'abantu bonna gwe tomwesibaako ng'omu ali mu ntebe lw'abululu bw'abantu bemeka? Million 4. Gwe yamulonda wekka ayinza n'okuba teyalonda Fulufiga. Ayinza n'okuba tatete. Ani kyenkugamba tewesibaku president. Wantu oyinza kumwata akingako na bikolwa byo bibi. Mpozi buli yatubuulire nti abantu abali ebweru mbavuma ku lw'ensonga bw'eti.
nti nakuata program mwene njitwalira muzeyi ne batereze ensonga zaabwe ne batampulirira mu bantu bali ebweru banyigirizibwa batulugunyizibwa bayisibwa mu mbeera embi olemeddwa n'okugamba mukama wo gwe gw'advising nti polisi zino za mendingi bwe bwezi ne bwezi ti abantu baffe bafiira nnyo Middle East tusosingeko oba tusakeko ne mawanga ga Europe osegere yes. Mumbere yo wajabuzi kuwemula abantu abo baina family nabo baina abana ngabwe botayagala huku mukonako na abana tebagala okone kuba mama babwe atende bokonako bana ba bantu yes bakademo baina bazadde babo wano osegera mwe mukoseza abantu gokogera ko yagala kulwana nabo ye nange nsuwinga mureke kunonya abantu banafunafu. Kunonya kakalamu nonya karuvini kayanjo musuwi. Nayo musuwi. Nayo musuwinge. Yangambye ko lwaki abantu abali ebwe. Tetegenda kufuka jogo. Bwokera kumacha. Kubanze series za simpoke. Nze simpoke kasomacha za kwade kwa gulo. Nze namu mbinga. Naye simpoke atambudde ku mikono gya kakalamu. Nida final channel. Ebanga nali badenga mbalaba. Omuntu nga ina ne papula za police. Omuntu nga ina ne papula za kuwa. Nagena ne wanakalema. Naja na yogera kati nzi ya mwosti nzo mvuna nati. Chembuza. Omo mvuna nati. Kano si kamanyiro mmanyizi kukuna mauli. Kamanyiro, kamanyiro. Muna asu inga bameka. Ama uli na gaino kubela umu guanga. Gako le minimu jago. One, wemba mu advocating graph for justice. Duwati advocate ita ita simple kena awe. DNA ya meka. Mituwaru atano. Yameka. Yameka. Mituwala atano kwa kandika mtu. Kati, nati kwa problem. Kati sumuru figa ya kuna mira. Yeye problem. Yeye problem. Siga ita domo lezo ni mwogera. Kwa chana izozo nina mwano yu kwa abiru. Mwena ko. Dwa chito baita. Dafeno chana mchaza. Kakala ama mkola chaza. Kwa kezi ba mchaza. Ensio ne chaza furufi. Dwa chito temutu ula. Dwache mtu na mundi mwavuzi wa president. Wano mwe Uganda teri hata yongeru wakula batu kakira kwa president. Kati mwa mwavula. President yeka. Tuwa kia mwonsiyo na wano. Nekaba kwa mwavula. Totna mwko ogera kwa mtu. Nse Fullfigure analisi mwogera kwa nalibu weru. Na hata niko kunga maze ngabu entunda hapa wala. Ndibu weru kama ina kumanya karuvini kayanja ya. Jebi fana nyua nebiye mirambo nga naba mtebafiri dewan. Nga china kwa ujulizi. Awe ya tandi kirokunyi ingira katika soko mpe ingiria mkatini omuto kutuko kuna kupa presidential advisor ninga rosa wakuhandolinga mata ya simpo kene tuko kusajiku kutuka wana na wainevizi wei obo chali presidential advisor ustegela kuna obo chali presidential advisor aka mubuze ofisi ye didida waruwa chita baita muofisi ye atemanyi tedi yo presidential advisor ataina ofisi abantu bantu kunonyeza ku media gwembulira ofisi ye je mwala mboto kaye ofisi ye didida ye javuga Fullfigure togenda kujoga bulio oroku banti osobola okukoze sa state house one binate biri against you yes. Kubanga ne state tebyagala bino oroku banti nze nene mukwano ku state house so what nze ni mukwano gwa mukulembeze so oyinokola buli kimu bicho nacho oyagala wano mugwanga bagana tumanyire batyo fina wano tuli bakwano ba mukulembeze ate gwe ya molonda weka million na million za bana Uganda za molonda ngazimu ina mo bwesibwa yes. Gundi tewegulumiza nyo echise wano abaganda kwe kufuna kaka tonone wegulumiza ate no lwao no kulaba bahima obaba nyankola abakole ebyo ninga basula ne muzeyi mu nyumba babedonga basi nino otamanya gwe wakalaba message obwejogo limeko kuva mu first family wa ba Toyota bani na abalala wakalaba nga ajoga babedonga basi lise oshigira ne koroza tebaina cases lwaki bo baina omutima ogamba jangu tuhandolinga ebizibu ya fewa wavuma mu 7 mu 7 wa muvuma no mwogereza teyakuita jango ya gara so abantu abaina mata nawe lwaki to baita bana ngenda kusuwinga gwe buli amusinga ya kusuwinga sika woli tribalism abantu bagala kuchule ekigambo kino but race obusoso ze mawanga ne mu langi bibebeza wensi oroza omuntu ono nakangubi mumbera jali munti ava mu central kifana nchi kya sizi abantu nga abaganda anti katira bayo problem emu jaya galo kulaga abaganda bofuna connection no authority fuka muzibu tuina problem wano temusoba abaganda tebasobola kuhandolinga authority na connection izi bwajifuna ko so what set house nze mu advice so what oli mu na Uganda oli muntu nga abalala tuina problem zi gwe tosobya tugamete omukulembeze tomuvumangako
Mfunda nyingi nyo. Tumuvuma anga kwa muzei. Nyinga tebamu itamuku bachiboku. Gwe state house ruachita ya kusuwi. Nga susi mpisa za state house. Hebe memojeri imbikamu. Mkusuwi nga musuwi nzibuli omwa ina problemu na yo. Wa ina problemu ne state house wano. Ngokole la magere. Nga mwa bakunga abantu okweka la kasa uwa uwa gwene mbani. Jelako chinako. Badoro hii. Uruwane rumpulina weba za motoka. Jibamuwa. Jibamuwa. Nukusembeza. Duwachi tosembeza bantu. Bodi na nabu problemu ze. Nimugira mwuzi. Mwe mkulembeze. Mwune meduo kuhigira kwe nare. Gwe. Mwune meduo kuhigira kwe nare. Simple K. Si umwane o simple K na wade nyumia muko na ye. Simple K buziwechi. Simple K na mumu. Abadu wapaka ba simple K. Alewe kaisi wa kufurufiga. Wa meeting ako na mu meeting ako nze mwenyine ne obano mwana kusenda tugenda one on one ne mwana kusendeza DNA washitegere yes ne mwana aka center ko Fullfigure kayogerako mbotu wa mwasendeza DNA yes ze yali asaba kubaga yagenda mu office ya na chiwala chinjinga cha prime minister yes. Na ngamba njagala DNA oli mu na Uganda ate musajja wanu ze sagala nnyo kuyingira mu love affairs nachi nabantu chemanyi ti Fullfigure simalojiko te yegata na Katonda obate yegata na bamalaika le yegata na bachi yatugame yagala basajja sibwana ndabayo tukotuli tainza kugwira ko daro kugamba nti tuwegata ngate wakola chi yes duachi bumba bobo ogamba nti mwegato kiriza DNA Ise kumulira. Wokiririza ya bieni. Ata mwleke kutiyobo la dembeli yama sa. Kati kamuzemu. Kati oloku waki nzikiriza dieni. Kati ufurufika nageza kiza dieni. Takena kwebu kwebu. Ati katika nkumulire. Businga. Buata kiriza dieni oloku ba. Ati katika nkumulire. Bwebo gamba nti okiriza dieni. Wokiririza dieni. What? Tuga umwana ya kulia. Kati ya kana kamubele uka mkolo kote. Hati katika nkubuli lechime. Fullfigure. Yandi batu. Singa sibi tufu. Yandi batu agambo umwana na aletobu julizi. Obula gantu walitu miti nzeko. Ushitegela bulu unji. Yes. Aletobu julizi obula gantu waliko zechi. Mumiti nzeko. Tumiti nzeko. Na ye. Ngolibwe ya mugambi ya musichumi usinza muzala ya musu uwinze. Abaze ba mwisi wako bo naba si uwinze. E musi chumi ya siba gamba nze Fullfigure ya kurachi. Ya nzara. Ya musi uwinze. Burijala ba mulabi. Burijala ba mulabi. Kubanga achimanyi biyachi. Biyarwari. Biyarwari. Niyo mwana ya mwge njagara dini. Yato mwana alimede mauri. Yato akaka saa. Ate kagenze gari nye. Ate bumwe mili. Yato saku TV. Nema kati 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 siri. Bumwe mili gulozo mwana musiru. Burijala mwana utepa mwa budi. Nege ya sembede kutimu. Fullfigure interview kwebe yavayo yagana yagana katembele so oyagala bantu bakole ki omuntu oyagala justice kino kye bayite mbo okulya mwanyi gamba bulire mwena aba advocate fe nga abalwanirizi beddembe tetugenda kulaba bantu betulwana nabo kudembe lya bantu mbolokuwa musobolo basu nga no era babasajja nange ngenda bawa baloya yes tugenda bawa baloya nafe da final shot namba ali kumkutuga afuka midde ngufuka mirotya nga yetondera ate katika nkubulire Calvin Kayanja kati awei ngabani bakola nabo ngufuka mira ngo badolwanirira dembe lya mu ngufuka mira nze simela na bantu bali double sided but double standard oboli kumula moyo na kusigala kumula matulwanirira dembe lya abantu sida mabego kufa kufa omusajja avuddeyo yagala DNA avuddeyo yetaaga bwenkanya lwaki tetumuwa kulalwa ya koti ajilesi ne barua ya koti ne ku police ya reportinga dane wanachi wala chinja agezo yagala zati za novel of camera yetonda mbalaba mukyaza bakadama batalina bujulizi ku bintu byonna ne muba wa platform yes. Ni lwaki bana Uganda banaffe abali wano ababa bali agenesi bana Uganda banaffe nga tusoma nokuba kuwatako nabo tetuba wa platform mpulira oshigere no one is above the law fetuliba human right activist kulwani ya dembe ya muntu ya muntu advocate izo na gwesuwinga tukubole tukusosole wano oja kumruwa wonyo amazi kakalamu yoku duke masaka abivere mukomeo tetuliza kubala babaganda bafebe tuwana na bo wabantu kubanti bafuna justice so, musajja wali yafunde
Simbuke, singa akeda kumacha na agama tibana, binomyo nana biogera, duwabulimba, teda ya inobuzimu. Migo jiri ya jiri. Ni amu sajabu wabacha standinga kuchigambo, chitugui miyake mega. Umesati ya angame droni zimu nonya, ni mga sike, rashi toka kana. Kwa mwana nipa mkuse, wana mkwe, tinatindeta nyangala mwana wana. Hei, umu sajabu tufu, yebu wabayi ine nsonga ze, bazimarili ze ne Fullfigure. Fullfigure tali waguru wa mateka ga Uganda. Mbozi ya simbuke njuri na musimata, singa kumbisimaya miziki wa NR mbichibichi. Tewono vya ufuza wawawaw. Tebolo chichama au kweli. But then wakenda critically. What uchichacha agenda wrong wakati wa Simple Ken Fullfigure? At one. Kwembozi yabo itandikira ku music. Mbujara agenda ku menyimba za Museveni yo Simple Ken. Kati Fullfigure ngaino mukolachi. Okumuntu usayo kati mbozi wetandikirawo ya Simple Ken janyumia. Chisoboka nnyo cause Fullfigure nchi mind ya ina bantu batu temu. Mu state house. Ate banji. Ate one besides this story. Fullfigure mumanyi nti muntu wa gabana. Hey. Itwali tusisinkanyeko na yakunsisa ngo muntu wache. Eh, hey, chichoba ngamba, hey. Very nice person. Taina mutaina. Taina mutima gwa chikono. Eh. Hey. Erabo muyitira kasobolo kutusa. Eh, chikono nti kwa mamukuwe mura wano. Aha, ne bwana muzadde ngachi ngo muntu. So njagalo mutima gwa gusigaze nga Fullfigure. Ye nze nalisinkanyeko ne Fullfigure waje nomu. Mukwano gwe yatuita ka birthday party. However much ntu inabye tutakiririza muganya amwe na muga Fullfigure. Sikolagana nayo akuvuma fefeche yoche chituvude jetuli. Nebwe botani kato kutuwe mulira yo kutufule chitagasa. Government ya mwensonga tetu ina wanu milimu ne tugende bwe tukole. Yes. Tukole. Then appreciate that kubatu ina che tuongera kugwanga. Osega yes bete tukiriziganya ne tusobola kunywa wamu. Ostige. Obulamu bugena ma. Eh. Kakati finally Simple K. Ya tu semo koti. Bombe wa magezichi. One. Fullfigure ya wadeta kiri za nsongeno kutuka one. Kwa wakati ya genze mkoti. Ate one. Abadi ya kumuita. Ate one. Ate one. Njaga lo kulaba neba na mauli lebo na. Abachi kumamu umorilo. Ngaba kuteba na mauli leba na mbe batate mkumira. Kumana awe rocha hostinga bantu. Baiti rivunyo. Osegera. Encheja kube ragwe. Yes. Bwemona akiriza ba individual. Banu. Batu njigiriza. Okukoze samu webe njini okunyigiriza abalala. Cause. Ndaba ba hostinga Fullfigure. Wadoku. Kanga kanga abalala. Waba kanga kanga. Ii. Ntingenda kubasu wingoro ku hostinga omuntu. One. Fullfigure bameka ba muhostinze. Na njigiriza. Na kwa kwa jaba. Ichitekeza singa. Baba dakolo kutabo na. Singa bavayo. Singa manamole banji basibidu. Osegede. Nti wano Fullfigure mbade mumucha azabu lijo. Na ye, nanyi girize mitima java ntunga ye chaya kutamu walero. Yes. Kati wano, elastiru kwe muna katuwa alanga kaza nyone, mula gaba lala. Namwe, bajja kubasu winga Fullfigure kunyiko, okunyige mitima java. Kwekabo songa mtu wa lukarumune nge nyazi kutunulidi. E, kubanga mtu wa jaga amanti, yes. Wano kusasra yali ya tuwala Fullfigure. Taba kufuka mia. Yali ya mtu wala. Paka munda. Ii, yali ya mtu wala. Ne, singa kusasira ya gamba ni ya muhostinze. Na hako wata muhostinze. Ii. Naka wa hostinze umundu na anjo gira kebitali bitufu. Janguwana. Janguwana. Muna haba muna hali hawa. Saba kubajejerebo urokuwa muagala likes kunsongeni. Urokuwa ya gala views. Kanosike kasera katufu. Tumelene solida. Kasera kakuatiza wamu. Ngaba namba ulire. Echituse ku Kayz. Echituse ku kakalamu. Echituse ku Nero. Bide bitu kari nga kazanyo. Kala nikida ku Kayz wali. Ni baba ili hivye paka chitaya. Ati waite miezi meka. Waite umezi ngogu. Ni mga muzabi ndeba. Nero kwa mpala pala mwawe nina kuzangi. Mbana akaba famu. Miezi tejina ita katipa kakala mbiba kwa lachi. Kwa kaba game je chuka mchi. Chuka. Bucha nilogu wali kusaidi elise. Nemo ino kubane solida. Ngabaru wanizibe dembe mwena. Omuntu bwaba avuddeyo obeera kunongo okolokota bantu buli omu omuvumye tolina gwota vumye wano twakula ng'ovuma ne junior vumye ne tamale mero ne famire ye one omukazi aveya ku suwinge nkufuna famire aveya ku suwinge so toyinza kunga nti gwoli advocate omuntu wakali kitabwete azze munawe mubamu wetukiriza munange mama tetujja ku considering at this case mubamu advocate siwezi swalira no swala negwe no swala kuri case no jitwala negwe mama temugenda kuyingira guru era nachusiza mu mwana wange byasoma na denja gara somedro no kada kadde ku busawo kali kadde awanyi awanyi tugenda okwekatira ku mbozi yo busawo nze waso Emmanuel